Akakabona kakola abatikkamu ente ssatu nnya. Ababbi b'ente babadde basusse naye nga tetukwatako n'omu. Ng'omanya okuba ne batwala bbiri nga nenoza omwana yampira ku makya nanga tate tenasiziraba. Bakolagana n'abantu b'oku kyalo, abaana abalenzaalo bali ne bava mu butale ne bano ne bava eno ku kyalo ne bagamba giyimbule tugira kuwa ssente bweziti. Naye nga gwe omanyi olina ebirowoozo byo ebyokuva eyo ebunaayiro gyoti gomye eno ogenda kuddayo okaaba. Boosi yabadde omu nga n'abantu tebamala. Kyo kisusse, era tusaba ku byokwerinda batuyambeko, era wakiri tebeebaka. Omuntu ajja atya nabba wano leero, ajja nabba wali, notawulirako nti babakudde, nti baba bakoze nti badduse? Lwaki bo buli saawa be badduka? Ebadde yakasimatuka mu kitundu kino, enfunda zibadde nnya, era omwezi ogwo guwedde bakamala okutwala ente ya Pasita Kanyife wali waggulu. Bate tusaba ntuyite tujye tukole okunoonyereza. Oyinza okusanga nti nenanyini motoka naye bali bamubyeko ki motoka ye katafiiriddwa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.